Quoi? Nyamu tsa to buli achi gena maso ati. Damu yogera kuni. Bobby afunde chiche mwagala isinga awo. Nori gwe bakulaze gwe bakubye nyo ate kuundi yeba amuyisiza bulinyo obusinga. Amauri ege tusembye okumanya akonti na. Nubian Sato, we are catch to fetch again a mass. Which took tenant Parliament, you are selecting the member of Parliament, the Bacola Committee, Bagandeva would be the better of your mind. Kati batu seyo batu gambi kote genda tula bagenda muleta mkote abantu batu bagenze kulo bali kukote paka kati kote tena tula na bagenze okulaba embeera kukumwa injalimu tebalina access to him kati nechitule tela okutwala bituwa holiday tuwebambu atabamu kubesasi chinzi kukubanga bacha agizi kumutia njavobamu kuleka kubanga bamusenga bacha agiza kuchikuleka kati petuwa gala kumanya chukufu batulago mtu wake. Uwa wali. Uwa mfu. Uwa mfu. Uwa mfu. Kwe watu uli. Uwa nga chetuli ye wali wa mfu atabamu sasa. Katu wa gala kumanya mbeida. Wachi mga manti ya fudenga. Temna wafu na mkakafu. Nanti. Abala labo na wanaba. Memba wapala ni tabala wanawe wapu ata. Wabalagi. Bobi waini. Baganya kumula gomuti ya leina. Kati chachile teraba ntu okuloza. Bobi waini wamuse. Kubanga na ba Uganda Human Rights Commission jetubadde nabo bali on the same level with us nabo bali mu lugambo lwe bawuliranga tebamanyi kitoofu teriyo muntu asobola kulaba Bobi Wine mpaka saawa zino naku ssatu kuva bamukwata twagala mazima twagala kitoofu twagala bwenkanya kati gworoza Bobi yesi muntu naye oba mukuba essaasi aba akola so twagala tubulira kwa ssebo embeera eriwo Nyagame Bobi Wine is a mood to the Gamma to Vazijan Hotel Yet, Uluru Naluka. After one day, Mutuani Volonji, Bali was the Kuta Bobi Wine, Nibakuam Drive, Kachagalakumanyala. I'm going to tell you about Tigger Rachi Mugamba Bobi a food day. Because we want you to Laga. Nagundi, and you to a comedia only chase our Gambi, Oliver Mukuko sing a can. Okusinga kuli kwebala kati kwe what do you expect from that? Bamu kuko kusinga kuli. Kwini, you know whether tuba kubele live. Media, mwa ino kutambi, baba kuwa ni mwabiba jako, oline bamu chusa wa musirikari ya likuti. Kati kwe chichoro oza, mkule mbezo na ye, asindika busindi sivu baka kukuni. Bagambye muleta mu koti, sima kumuwezesa, kwa mtu wabantu lwacho batumubalaga, nga tewanaita naku. Osegera.
omuntu alina omusango bamutwala mu kkooti wa poliisi. So Nubi, ali kiki muzaako ssebo? Kituzaako tugenda ku machoto. Nyao tsa tubuli ya ke kitufu kyeki. Bale abantu nange kubane muganda pa kubye tu afi. Nabagamba bibyo. Tubuzabuza batekawo by elections. By elections weziba zatekebwawo. Muleke abantu bakole ki bafollowinge nga kiri.
okujabo nga bayisiza teeka mbu omuntu yena yena abayesimbyewo n'afa takkirizibwa kuddamu okulondebwa okujjako ng'ekisanja kikoze eki kiweddeko kati okujjako abasajja bano banafu nnyo omusajja abawangudde ng'ali mu kkomera okitegeera naye era nekibamalidde neyo yenyini tubuuza omusajja ali ku kibikibiki bamaliriza nga batuwa final information ng'oli yazikidde naye boy beera ng'okimanyi ne gavumenti yonna yonna alufiira mukwala kyera beba mu buyinza ebyo bibaawo butamaguzi bamukuba amanda nga Museveni ali waggulu ku kibanyi teyamuwaayo kati mupabi wanyu aba avudde essaawa zino oba baba bamuyisiza mu mbeera eyo nga olunaku ku lujja kukyanga era aliwo ekyenjawo n'ekirala teri muntu there is no one can fight destiny teri muntu ayinza alwanisa ntuuko yo ekimumwana naye nga kibi nnyo ekyawonaliko waffe kibi nnyo kibi ddala kibi nnyo era ga amawulire ge batuwadde tegazza amaanyi wadde akatono eniwe mukimbo ekibanekomererwa amini ngaabonyaabonya tekyamala nekiggwa baliriddawa kayikula aliriddawa bakyayogera kale atalijenkukwera Thank you.
genufariyo Tunyo nyule kwa boss. Echo kufa kwa Bobby Wine. Mwana, chilinyo. Echo kutwa kubanda ya kalu isio na. Mwachitekeira. Kubango mwanda taina kabibu na. Abude kubandi ya mtu wa ulicho. Mwachiraba. Thank you.